Bulinga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokubiri buli mwaka eggye ly'eggwanga erya UPDF likuza olunaku lwa Tarehe 6 era ng'emikolo gy'omwaka guno gikwatiddwa mu disitulikiti y'e Bugweri mu bitundu eby'e Busoga. Omukolo gw'omulundi guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okubadde bannaddiini, bannamagye, bannabyabufuzi, abakungu okuva ebweru w'eggwanga n'abalala. Ku mukolo guno omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kwasinzidde n'akakasa nti gavumenti ye egenda kwongera amaanyi mu kukuuma obutebenkevu ssaako emirembe mu bannansi nga bwe bagirwanirira. On the side of security, ku byokwerinda we are going to tighten security. Tujanweza obukuumi. We have a strong army. Tulina ame ya amaani, tulina amagye ga amaani. The police forces, the intelligence services, the police, abakesi, abamakomera, abakuuma ebisolo mu Uganda. They are all very capable. Museveni era avumiridde enkozesa embi ey'entobazi naddala mu bitundu bya Busoga kyagambye nti kitattaana obutonde bw'ensi bw'atyo n'asaba abantu mu kitundu ekyo okulima nga babala bwe baba bakufuna mu bulimi. There is a big swamp in the middle there, but you are growing rice there. Aye mulirimira mu omutyere n'ebikaado sugar cane. Now this is not a rational use of that place, eyo tinkozesa nungi ey'ekifo ekyo, because that wetland ekibali ekyo is a charge, is a store of water, and we need water for irrigation on the dry land. But now you are drawing the water in the wetland by planting rice there and things which are not for swamp, which are for dry land. Omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Major Ageesigika yeebazizza amagye g'eggwanga olw'empisa ze gwolesezza era n'ebaza omukulembeze w'eggwanga olw'amaanyi g'ataddemu mu kuzimba eggye lya UPDF ekiviiriddeko n'omuwendo gw'abalyeyungako okweyongera buli lukya. In the spirit of Pan-Africanism, the UPDF under your guidance, Your Excellency, have excelled and continue to excel in a number of strategic missions on the African continent, setting a stage for all the African people to unite, integrate in their quest for socio-economic transformation. Omuduumizi w'eggye lya UPDF General Wilson Mbasu Mbadi ategeezezza nti eggye ly'eggwanga lyakugenda mu maaso n'okukuuma emirembe awatali kwenyigira mu lutalo na muntu yenna, kyokka n'alabula abo bonna abeesomye okutabangula emirembe obuteetantala kubanga bali bulindaala okubaŋŋanga. And the event we also thought that we would emulate wealth creation efforts like okuvuba bulungi, wetland utilization, the parish model, the Myoga programs, and general ideological and political work. Minisita w'ebyokwerinda n'ensonga z'abazirwanako Vincent Bamulanga Kisempijja naye asinzidde wano neyeebaza omukulembeze w'eggwanga olw'okuzimba eggye ery'empisa era erikolagana obulungi n'abantu. We have a disciplined army. Your Excellency, we sincerely thank you for your efforts. And we sincerely thank you for making us proud as Ugandans that we have a people's army. Ku mukolo guno abantu 5 be basomeddwa okufuna emidaali okuva eri omukulembeze w'eggwanga nga ku bano 6 babadde bakazi. Farida Nakayisa, BBS Terefayina.